Opposition tena kya kufirwa wade kya kutya wabula ina kusigala ngelwana message yayo nayo kubanga banayoganda bakola chi abantu manya abachuse nga bali maji abantu manya abachuse nga bali mu police abantu manya abachuse nga bali mu government nga message bawagira ateli ku opposition nenga te basola kiraga amakuru ga bagasinga obukuru ga kalulu bagera kulonda batia bagera kulonda chi batia era debaite gwanga boba okulirwanyirira sibuli yakagola ba opposition ti yakola chi abala basirise ne kubanga chifo kya bifo bimalimu ubone abo batyo kubifirwa ngabogede ne neche bali nakola mukalulu che chijo okulaga butu abantu obululu bwagwa ngosanga barracks ya police we yamaje ngeronzo opposition echo eyo ye message etuse bwe we befanana banaberoza ko ngomo se chinomu bojo kulaba ngageze tibamwade akati neta ina kitanda cha kosa because she makinga oludo lwa bula government oba ne opposition kuteka miramwa ndi bwe bagamba nti abantu batulugujizibwa nga ne banna mawulire nabo mukira bina mwe bakya bakuba boche boogera ensi kyeraba oli eyeroza zaako ku lubuto lwe tana kyakola kisoba nobo ne ogamba nti balabyoli ne bakyuka tebala kye bakendeza ku ki ku opposition kuba opposition ye efuna abawagizi bangi munsi yonna message eyokwenunula etunda nnyo okusinga message egamba tusigalenga bwe tuli kubanga abantu baagala nnyo enkyukakyuka so kye ndowooza nti olutalo n'okuba nti NRM etandise okuwuddisa obola abeetutte kubanga emaze okiraba olutalo lweyolekedde luki lw'amaanyi naddala luno olwayingiramuko nabo kyagulanyi nti message ye etambula kati alina ennyimba ng'osobola alina oluyimba nga tuliyambala engule baalugano ku mpewo za Uganda zonna TV tezirukuba ani munnayuganda atalumanyi wonna weruli alina engombo zaleeta twebereremu mufune endagamuntu ize ngombe ezikola ki akati alese kasukaali message engeri gyetambulamu yeye etadde ekibiina kiri embuyinza okuwankawanka okulowooza nti obaana be bafuneyo abakompoza ate bakipapidde kubanga mu mbeera eriwo tebalina kye bakendeeza ku opposition n'akamu wabula ate kiraga opposition nti bwe bakutte wakola ki banwezezza kubanga olabanga gwolona naye atandise okutagala omanyi okoze ki wenwezezza naye nakyo tekirina kutwalibwanga ng'ensonga entini kubanga buli mulabe wayingira enkambi yo olina okuddamu sitepu emu n'oddamu n'okola ki ne weetegereza naye ng'ekisinga okuba obukulu nti message etundibwa opposition si y'abayimbi si y'abageto bokka y'abannayuganda ate sirowooza ayo ni mu bbanga erisigaddeyo paka 2021 buli mwana wa wansi owa ghetto nti asobola okuyambibwa gavumenti n'avaayo sikirowooza kirabika bakiri leeti nnyo so nga ate message gye bafunye mu nnyimba gye bafunye mu ŋŋombo n'embeera ze bayitamu bw'ozigatta ndowooleza ddala nti opposition ekyalina emikisa gy'amaanyi nnyo okuba nti ewangula akalulu ka 2021 naye olw'okuba tekannabaawo okwetaagamu okwetereza buli ssaawa n'okugumya abawagizi baabwe kubanga ekizibu si kyakuba nti waliwo abasinkanye ekibiina kiri mu buyinza naye kisinga okuba ekizibu nti okutulugunya kukoze eki kweyongedde okuwamba abantu okukola ki nti opposition erina okulwana